Mu love story ya Sister Joy Ekitundu ekyokusatu we twakomye nga anyonyola ku buzibu yasanga famire ye tata yali breadwinner nga afudde abatambulira mu bulamu obw'okulabibwa. Mu love story ya Sister Joy batamuliza ekitundu ekyokusatu we twakomye nga anyonyola ku kusoomoozebwa okubeerawo nga omuzadde oba abazadde bamwe bafudde kati ne mutandika okulabirirwa ab'enganda n'ebibibeeramu nga bwe baali babisisinkana. Twolekera ekitundu ekyokuna ekya love story eno. Ekitundu ekyokuna kirayikira okuba one of my best parts kubanga agenda tunyumiza omukolo. Nze Sozimo akwanirizaako mu love story ekitundu ekyokuna ekyolwaleero. Ebigambo bino njagala okubyolekeza omwana ow'obulenzi ateekateeka okubeera mu mukwano oguli serious. Wenjogerera omuntu oyo omulina, soogera kwa munoonya. Bw'oba ng'onoobeera mu mukwano gukunyumire, waliwo ebintu by'otandise, waliwo ebintu by'otekeddwa okutandika nabyo ng'oli straight. Nja kuleeta ekyokulabirako olwaleero, nja kuleeta ebintu ebyokulabirako eby'enjawulo, naye olwaleero njagala okuggyayo ekyokulabirako ekyokubanga omuwala gw'ogenda okutwala alina omwana. Ate omwana oyo si gwe omuzaala, so musanze n'omwana we. Oyinza kubanga olinayo omwana oba nga tolina, naye twogera ku muwala gw'osinkanye mu bulamu bwe nga badde alinayo omwana gwe yazaalako mu relationship endala ne biggwawo kakati n'oba ng'oyingirawo. Mugenda ne mubanga mu byongo bwammwe oba obwongo bwo okitadde muntu oyagala omuwala ono omwagalira eddala lavu yammwe eve ku leve emu okudda ku leve endala bwe kibanga Mukama akkiriza okootekoote n'omuntu oyo. N'okuzimba kw'ozimba mu relationship eno wansi n'ogenda oteekamu ebintu bye tukkiriza nti oba oyagala oba toyagala sooner later bigenda kubakfayalingira bikukalubirize n'essanyu ly'osuubira mu relationship oba mu bufumbo n'omuntu oyo bibeere nga bizibu byakuto, essanyu libeere nga lizibu lyakufuna kubanga wansi oyina ebintu biwawagikayo n'obizimbirako nga bw'eba nnyumba ey'omukwano oba oyagala oba toyagala egenda kubanga eyingiza amazzi. Kituufu omwana gw'omusanze naye si gw'omuzaala era tewali akikukase, naye omutawaana oba obuzibu oli mu kuteeka mu musingi gwa relationship yammwe kwe kulaga nti you fully accepted that child. Get me right, fully accepted that child, but along the way n'otandika okubanga tobuguma tonyogoga about the decision oba ekyo kifaananyi kye wasiiga. How? Omwana anja kumulabirira. Kati abakyala bano oba oliawo n'ekitonde muntu tutwala nnyo omuntu oyo byaba atugambye, tuba atusanze ng'olupapula ku nsonga ezo oluli blank n'afiiringako n'awandiikako n'atuuzaako ebyo byayagala tusome, byayagala tulabe, byayagala tukkirize, oli n'akusoma n'agamba nti ono amukkiriza ng'omwana we. Kakati olina engeri gy'okikoze nga toli kkiriya ng'olaga nti omukkiriza naye nga oba oliawo mulimu okwekkiriranya. Tutuuka mu maaso nga ye bw'ajja abaana abawala bano bwe bakkiriza bakkiriza bajja okusaba ebyetaago ajja bikusaba ng'abikusabira ddala nga taata w'omwana. Kati otandika okulaga nti bikkaluubiriza. Abamu we ŋŋambidde nti bw'obanga oyingira relationship gy'oteekateeka okubeeramu waliwo ebintu by'otasaanye kuteeka mu musingi gwa relationship eyo gy'ozimba. Teekamu okubanga ansayo erinno ku kintu bakumanye bakugaane oba bakukkirize naye nga bakyemeye nti ono kino tajja kikola. Eri abantu abasinkana abantu abo mu relationship ng'alina omwana we n'abeera kkiriza n'amugamba I want to be honest with you, nkwagala nnyo ate sijagamba nti omwana oyo simwagala kubanga mwana wo ate naawe nkwagadde so tuba tugenda kufuuka family. However omwana ono simulekwa. Waliwo abatwala omutawaana okumanya ebitonotono ku muntu gw'azaalamu omwana nga kugamba nti omwana ono simulekwa. Taata we ateekeddwa okutwala obuvunaanyizibwa ne mukkaanya ku terms and conditions ebintu bigenda kukolebwa bitya. Communication between you and the father, the blood father of that child egenda kukolebwa etya. Naye abalenzi abamu mutandika nga mukiplayinza ennyo nga bagentlemani kugamba ne weefuula kabejja n'olwo kyobola
abamba kusaka siso ngo inengiri je ujola zenti kwegamba gwoli doni bulichimoga na chiku asaganya no raising expectations zomwala kati otuka mu maso ngo linge yali agala okujikwesanga huku byo bino byengamba abana abo bwala leka kuchamuka nnyo omusajja nga alaga omwana okwagala okwagala kuno kaakulage gwe fully bwana kulaga gwe kujja kusasaana kukke ku mwana ono bwengeze ekyo sagala kwogera kwekyo olwaleero njagala nesibe kukiri nkiguse tuveewo wano kakati omwala ono atandika okukuggyamu obwesige ng'otandika okwekkiriranya akuleeta requirements ng'olinenge gy'okaluubirizibwa olinenge gy'olaga nti kikumenya toyagala kukiraga naye olwedde kiyitamu oyogeze kabi like bakusaba requirements kati n'omukama akusaasidde ozadde wamusanga alina omwana we kati ate muzadde n'omwana owammwe owababiri kati olinenge gy'otandise okukiraga ng'olina kyekubira ono mwana nnyono si mwana nkukakasa oba oyagala oba toyagala waliwo stains eziba zitandise okujja mu relationship yo happiness oba essanyu lirye nayogeddeko ngaoba oyagala oba toyagala nga lina engeri gye ligenda okwevveera otandise okulaga ekifaananyi ekirala omwala ono atandise okulaba omuntu omulala mu ggwe gwateetegekera kimwetaagisa okusooka okwesika okuddamu okusoma embeera amanye bw'agenda okikwasaganya mu kwesika kuno waliwo by'otajja kufuna she will also pretend because she does tayagala kuluuzinga obulyawo otannabeera shuwa agamba oba waliwo mbeera oba olina ebikutawaanya nga kino kyekiringeki kati mu mbeera eyo abasinga relationship aweziva nagaa kati lwaki yannimba omwana saamu mukaka yali ngambiddewo nti omwana tajja kubanga amuyamba kakati ngenda omuwala atandika okubanga tugeze in the first place mwakanya tagenda kontaktinga tata wa mwana oba oliawo tata w'omwana yali awaayo kyawaayo oluvannyuma lw'okumusikayo lw'okumunyiga ne bamusa ku kisenge kati olw'okuba wayagala okulaga nti oli gentleman nnyonyonyo n'omugamba mwesonyiwe kati ate otuuse mu maaso otandise okwesika mu kwesika otomatikali oli mu kugamba omuwala ono nti ddamu okontaktinge taata w'omwana kati ogenda kusanga konvesationi nga mulimu zihalo zihayi gyebaleko tuba tusaba ku ssente abaami abasinga okutya kwaffe okutandikira ono bwamugamba nti jangu ono nessente jangu ono ne requirements kakati mutandika okusika omuguwa omuwala olumu akikola nga tayagala kunyiiza era olumu asobola okufuna ssente nga taata w'omwana yaziweereza naadiriitinga message ya mobile money naadiriitinga conversationi bw'aba yamumiitinze nobange yabiwuliddeko baakuwaddeko olugambo baamulabyeko n'abyegaana akugamba ssente yazijja walala kubanga naawe kati omubuzaabuza kati naye atandise okukubuzaabuza naye nga obuzibu buli ki ekintu ekyo wakisiga eri mu musingi gwa relationship gye wazimba bwobanga omuntu oyagala byakiyaye kuyita mu lujja kujja kumuyisaamu ggaali ebyo sibiinaako kyakubyogerako njogerako muntu oyagala okubeera mu relationship eyekimmemmette relationship ey'essanyu naye nga ku nkomero ya byonna ate alina kyali mu kusiga mu musingi alina kyali mu kuziikiramu wansi nze ndi mukugamba nti ekyo ky'oli mu kuziikirayo wansi nga weefuula gentleman ng'opretendinga oba oyagala oba toyagala we tunaayingirira ennyumba eno tujja kutandika okulaba ng'erikira tujja kutandika okulaba enjatika n'enjatika kati nze nga yinginiya ndi mukugamba nti kati tuli mu ziraba kati ndi mukulaba by'okola kati ne waggulu gye munaaba muyingiridde ennyumba kyebitegeeza gweyiziba nga tokiraba kati nze nga yinginiya w'ekyo owa sayiti eno ow'ekizimbe kino kati ndi kugamba kino ky'oli mu kuziikiramu kya mutawaana bwe bulimba kwe kupretendinga tuula n'omwala obeere straight ogambe nti nze omwana ku byetaago bye on 100% I will contribute 30% be clear I will contribute 0 omwana ono ekyoba ate teriba na 0 omwana ono nja kumuwa accommodation nti ojja boosula naye ajja kuba ng'alya obujjanjabi kitaawe obeere kiriya ne bw'abanga maama we kimwetaagisa okwogera ne taata w'omwana kibeera kiriya kikolebwa kitya how often bwaba bamiitinga omusajja ogenda okujja waka ng'omusajja yazzeewokko kituufu ekyamuleesewo kya mwana naye otandika okugamba baakomyewamu kujja waka nze Beatrice okuva mu Dembele Properties and Associates bakasima baffe tubeebaza
okuva emwata ndiko tulaba ku screen zamwe ku masimu gamwe mutuwagidde abasinga yo munkubira amasimu mumpita kiwawo estate kituufu muli batuufu naate nyongera njagala nyongera okubawa bulamu kiwawo estate yes naate si ye kampani saagala olaba eddembe lyo ogamba ati eddembe lyo yaani ati kiwawo estate yaani kiwawo poloti zaffe z'ekiwawo ye kiwawo estate eri awo naye kampani yaffe bagiyita ddembe lyo properties and associates ngera olaba ekigambo ddembe lyo properties and associates for quality and trust era nkakasa abatulozezaako quality and trust mbaletedde ensangi kilomiteji okuva ku main zonna poloti ziri wa 5 ku 10 5 ku 10 naye mbaletere nakirebe era kilomiteri egi okuva ku kkubo era poloti ziri mu 5 ku 10 5 ku 10 tukubira ku namba zaffe era engeri za bulijjo zentera okubasomera ku Airtel so tukubira ku 0752110514 oba notufuna ku MTN 0760764386 bino byenjogera be bantu b'ensisinkana nga bino byebimu ku bibakuba n'omugamba nti olaba awalamalaba Mr. Sozi nze ekyo kikati kyandaga si kyeyandaga musajja gwe bwobanga ddala oli w'amazima tandika obulye Mr. Sozi we twatandikira wandaga otya twakkanya nti sigenda kontakiti nga taata w'omwana yalinga mpaayo obuyami newankwadde bwalinga bwakusika muguwa naye yalinga abumpa omusaba emitwalo 10 n'akuwayo ekyetaano n'akuwayo omukaaga n'akuwayo 3 kaali katono naye nako nga kalina kye kannyamba nze sirina relationship ya love between me ne ex-husband or what naye kati ono bw'abanga yalekerawo ntandika okumusaba obuyambi bw'omwana ng'alinga alaba nga mukalubiriza kyessaamukaka ye yakyetema nga si kimukase kakati bwe ntandika obutaagala kuleeta muguwa naye ne nkikkiriza nti siye taata w'omwana ne njagala nnoonye taata w'omwana atwale obuvunaanyizibwa bwe olwo nkoze eki mwagalana babalabye nga muli ku hotel babadde bagenda kusisinkana ku kisaawe ku paaka luddawa oba ogezaako okutegeera gendeera ebyo kubanga oba oyagala watoyagala bwobanga obikoze nga bwe nkugambye wansi nga olina by'oziikiddeyo bijja kuzza omuzigo ate toli comfortable nakyo so prevent ng'obudde bukyali bw'oba weetaaga ebibajja eby'omulembe Aisha Najemba Furniture Mart ebbanda ffe ansa tukola buli kibajje ky'omanyi ng'oggyeko coffin tukola entebe ebitanda emmeeza sideboards tv stands furniture w'amafumbiro nga byonna bikolebwa mu miti egyalagibwa ku Aisha Najemba Furniture Mart ebbanda okkirizibwa n'okusasula mu kibanja mpola okumanya ebisingawo jangu ku showroom yaffe gagadde esangibwa ebbanda opposite n'ekipande kya Nabisunsa Girls oba yogera ne Hajat Aisha ku noti 7 5 9 4 Noti 3 Aisha Najemba Furniture Mart Banda abesugwa mu nsika ya furniture mwanyi naze ogenda mu this is part B of a chigula luji ogenda mu relationship eri serious ne guy atenga ogenze olina omwana oba abaana abatali babe you should be clear leka kugenda love kumalemu ogwemu omanya abaana abobola bwe muyingira mu love mubeeranga basajja ku ssente bakuwabula kitono n'ebino byenkutunuuliza byebyo ebimu ku bigenda okujja mu relationship yo bamarriage bikukalubirize emirembe gikuggweko nga mugenda n'omusajja oyo tuula naye abamu mukola ensobi ne mukweka abaana ekyo njagala okukakasa oba oyagala batuyagala ennaku zo zigenda kubanga za mubi 20 lwe ziriggwako kali bikkuka beera kkiriya ky'obulaba mbateekateeka ne mbagamba nkubuulire bw'oba oyingira mu relationship ng'olina abaana oba ng'olina omwana approach oba engeri gy'oyingira mu relationship si y'emu n'omuwala oli atalina mwana kati bwe tuba tuyingira tulina bye tuteekeddwa okutunulira ng'oli omuwala atalina mwana tajja bitunulira kubanga omwana ataliiwo naye gwe ogenda n'olowooza nti relationship ogenda kugiyingiramu bbira mupango nga olwo byotatunulidde oba oyagala oba toyagala birina impact birina effect singa oba teweegendereza effect esobola okubeera embi effect esobola okubeera ennungi but I want to tell you nti mugenda ne mukiginoringa nina omwana wange muyingira relationship temwakyogerako kakati ye obwongo bwe bulinga obwamugamba nti omwana ojja mutwala ewa kitaawe oba ojja kumuleka ewa nnyoko oba kyonna kakati alina alina ogaana naye kakati bw'abanjagadde
Kitereza njagadde n'omuntu wange, n'omwana wange. Ojo kalakala naye ng'akwewuunya, ng'akugamba lwaki akwewuunya, nga nawe mugamba lwaki omwewuunya. Nenge ntabwe, you didn't talk about it. Omwana ono tugenda kola tutyangane n'omwana. Omwana ono nkimanyi si uwo. How are we going to live happily with my child? Kakati, ajja kuwe ndowooza ye, ojja kuwe ndowooza yo. Abakyala abamu bagamba nti, tuyingira obufumbo naawe, oba tuyingira relationship naawe. Omwana ono w'embeera w'abeera. Omwana ono, singa onzikiriza okubeera naye, that is good. Kubanga agenda kuba asobola okulya. Omwana ono kitaawe agenda twala obuvunaanyizibwa bwe. Oba ne mukkaanya nti omwana ono bwe tumuyamba, katumuyambire ewa jjajja, ne mukkaanya. Kati ate ng'olwoba gwe maama w'omwana, kino kya mutawaana nnyo okubanga weesuuliddeyo ogwa naggamba, ate nga kigenda kukosa gwe. Oteekeddwa okubuuza ebibuuzo byonna. Oyinza okubanga tolina nnyo mukisa gwa kudikiteetinga 10-10 osalewo nti biteekwa kubeera bwe biti. Ekyamaanyi ky'oyinza okuleeta kye kiyinza okugamba nti nze omwami omulenzi anjagala, njagala n'omwana wange. Kituufu aba akwagadde n'omwana we, n'omwana we to which level, to which extent ebimukkaanyaako. Kubanga n'okwagala n'omwana wo, the mere fact nti nku acceptance, omwana wo ne bw'abanga ali wa jjajjaawe, maama w'akuzaala oba ali wa kitaawe, era mmanyi nti oba twagala, waliwo lw'ojja okwetaaga okusisinkana okubeera n'omwana ono. Kati nze mu kifaananyi ŋŋenda kubeera wa. So, direct or indirect, obuvunaanyizibwa buno tuba tuyingiddemu abantu bameka? Babiri. So please, mubuuze. Kakati gw'osazeewo kubanga nakugamba nti n'omwana, tugenda kutambuza tutya? Asobola okubuuza gw'obadde oteesa otya? Olowooza tukoze tutya? Ne mubikkaanyaako. Njagala nkubuulire. Ebimu ku bimalawo essanyu eri mu maaso bye bintu bye tuyigina walinga eno nga tuzimba relationship. Tuzimbira ebintu mu musingi ebigenda okutukosa. Not that. Nze Masibera Kangume owa Masiz Quality Beddings esangibwa Nansana ku Mastowa. Beddings zonna ebikwatagana n'ekisenge ng'amasuuka ag'ebika byonna eby'enjawulo, bed covers ebika eby'enjawulo, mubiri mutono, mubiri munene, nga blankets ebika byonna eby'enjawulo, pillows ez'omukka ze bayita fiber pillows, pillows eza sponge, tuyina mosquito nets ebika byonna eby'enjawulo ebika nga 12 n'okusoba, ne tuyina carpets ebika byonna eby'enjawulo, bathrobes tutunda nightwears ez'abakyala, abasajja n'abaana, curtains, tuyina doormats ebika eby'enjawulo, tuyina cushion pillows, abalina decorations tuyina cushions, ab'entebe abadiringa ne furniture waliwo cushions zaffe ze tutunda nga ziri already made. Tutunda bintu bingi byonna ebikwatagana n'ekisenge generally ffe abadiringa nabyo. Masi Quality Beddings esangibwa Nansana ku Mastowa. Tuli makati ga Cheap Hardware ne Shell petrol station opposite ne stage y'ekyebando wansi wa Epic Mote. Enamba yaffe erine ku WhatsApp eri 07 08 70 21 98. Njiddamu 07 08 70 21 98. Mr. Sozi ng'abaana ba baganda bange bwe babeera mu kkubo bwe bagoba. Munnange, ojje wange nga mukubira akasimu nga jja ndagaanya nga ngenda ngamba ssenga wange nti jje agenda kujja, ngamba kirungi waba asazeewo n'ajja. Munnange jje leero zaali ennaku z'omwezi nga 5 nga nkubira essimu ku makya nga ngamba nno mukwano, olwo n'essimu yange baali bamaze n'ogitegeera ewaka wali we mbagambidde, taata lwo ng'agamba mbu abakuba nga takenda kujja wano eno essimu oba leero genda kudda mugirabako wanditambudde n'onviira, ng'olwo essimu yange baali bagitegedde
ngaone wajikwa ngajikwa tane chere ngajichajinga ne kuchaja ye waka neruli najitwalanga mu town yatenga ngamba nti mama ya jimpa de na yenga nimba muna inga mufuka ngwele simu ngamba nomunange mkwano bagambe nzije olwalero tugenda kujanze ne tata olwalero owulidde munange nti ye nga senga mugamba bagenda balimako katono mwami wange bamutegekera mukujja mwami wange yajja ne tata w'omuto ne muka tata we omuto najja ne sengaawe baba salira omwami ne ye yamabuli kimu kyonera kye basaba n'asuubiza okukiwa ne bamugamba kati sale bbanga gwe lyo n'asobola naawe ennaku z'omwezi nga asatu kuba bateesanga ne taata we ojjukira babaleka mukko ne beewa ebbanga kati nabamala ne baddamu ne bayingira bwe bityo nga mubimanyi abaali baafunyeeko okukyala nga bagamba nti tujja kutegeka nga 3 January tujja kuba tuvudde mu bintu bye Christmas ejja kuba eweddemu abantu nga webali abo bali free ojjukira gwali gwa mwenda kati balogwe 10 Wekumi n'ogumu gwekumi n'ebiri January omwami wange yandeetera akatambaala nga kalimu senti mmeka kalimu emitwalo 10 ebyezike 2 nandeetera n'ebizigo nandeetera ne powder gwe bayitanga romance bali baguze akabokisi nga buno obubokisi bwa supermarket kati nga akabokisi ako bakasabise bulungi nga mwe muli ebintu byange era baamala kugenda n'embisabu okulula ngera ntereddemu muno obubaka nga bwanjagala ennyo nga bwansuubiza okumpasa nga bwe ndi maama w'abaana be neekuume mpaka wajja okunnona kunze kale taata awezi mutu atandika ozikuba kyere nga newemba ku nnimiro nga ndi mukulima ne muzeeyi nalinga nyina headsets zange zeyandeetera mu ssimu namanyi okunkubira ne tunyumya mbetunyumiza naye nga tusobola kunyumya nnyo nga oli ne muzeeyi wo ku nnimiro nga muga nkyalima nja kukubira awo natandika nga okumukubira nga mpeerezeza enviiri ngolwo taata takyannyinako obuvunaanyizibwa kuba ngaera olwedde yaleera tabunninaako kyenkana munnange nesitasozi n'abatuuliriza omwami wange atandika okundabirira mpolampola nga ndi waka kati ate awo n'abeera nga aba n'asaba senga abeere nga ajjanga nkima ntwale mu katale angulire engoye ko senga tewali buzibu omwami wange yatandika nga okujja ewaka nankima nantwala mu katale k'eggombe yekifampa nantwala mu kemaddu ne tukyakalamu nantwalako mu restauranti ezaawo ekifampa maddu nga ndonze nno nali nzigenzeemu munneewaabwe nga sizigenda nga mwanzigendeddemu wa byonna nga ndaba byakabi antutteko emasaka ewaabwe olwo yansaba olunaku lulamba kuba ewaka yankomyawo na leeti ne tugenda ye Masaka ewaabwe naye nga tetutundulanga ku vanilla nedda nga vanilla taliiwo naye nga ye kyaŋŋamba kiri ekintu ekiweekuume ngenda okunoona ewaka nga oli nga buli kimu kyekyo konze ye bambi neekuuma ate bambi naye naaba mwesigwa kubanga yampanga buli kyeneetaaze buli nga nze mbeeramu n'akasente akange kugula kati waffe baalinga basiikayo obwo obugege obukali obwo obusiike nga basiika obwo obugege ng'ogulayo n'ogulirako ku banno baganda bo wamma ne mbeerawo ebizigo neetandika na kwesiiga bya bbeeyi oba munfuna natandika kwesiiga bizigo bya bbeeyi ntandise okunaaba sabbuuni atayoza nvudde kwayoza ntandise okunaba ku geisha ntandise okunabako mu maaso nga nabako akasabuni ke bayitanga mekako oba mekako mumanyi nga ntandise okunabako akasabuni ka mekako ka mu feesi ne ku mikono mubadde ki anti ngenda kubeera mugole munnange gwali gwa 11 senga nga nina okugenda ewa senga wange ouli muganda wa taata wange gye baali bagenda okungolekera mugwa 11 ng'omwami akola puroguraamu ne taata ne senga ng'ajja nkima ewaka nga ntwala ewaabwe nasula waabwe nasula nno naye mu nnyumba ku buliri bwe bumu mu bulangiti emu naye omwami oli yankwatako sijja bagamba nti teyankwatako yankwatako naye vanilla tetwamutundula alabika ndowooza yeegumya kuba nze nali sibitegeera bulungi
Alaika ndoza yegu mianze mkulaba kwange. Yankwa atako, netuwe baka, obudde ne bucha, twakeera ku makya nnyo kubanga senga wange yali abeera esaddize kaliisize yo lwengo eyo gye yali abeera. Twakeera ku makya nnyo nga tupaakinga olwo tuligomba eri ewaabwe gye nnali nnava. Muntegeera bulungi eri ewaabwe egomba ku kaalo kwe nnakulira kwe nnava nga ngendanga ku ssomero kati ate gye nzize. Era twatuukawo ewaabwe bwali kawunga ensawo nga 11. Abantu ne batulaba balaba nnina ensawo asibyeko ensawo ku kugundi ku piki ne bagamba bannaage. Omuwala ono amaze n'afumbira omuvubuka ono nga bamanyi we tufumbiriganiddwa. Naye ewaabwe baali bambi tebannabakuba mabaasa gano gayita bantu ku mikolo. Ebintu byali baali bikyali mu nju nga tebannakubiisaayisa nnyo nga tebinaategeerekeka nnyo. Nga abantu abamu baabimanya ku olwo nti ate kati omuvubuka agenda kunzijawo alina gy'antwala ewasenga wange. Kubanga bajjanga nga we mumanyi kati ewaabwe baliko mu katawuni tawuni kati abantu bwe baatulaba abamu nga bamanyi abakazi b'ekyala ab'eŋŋambo ne batandika okukuŋŋaana bajje balabe. Ate nga nange ndi free kubanga omwami wange yali mukwano gwange mu maka gaabwe mmanyiiwo. Si ugamba nti mu maka gaabwe gwe gusoose okukyamamu nedda. Mama waabwe yali anjagala, baganda be banjagala, bannyaniriza. Nasanga banfumbidde n'okunfumbira kubanga yategeka, yawa maama we ssente n'ategeka ngeri gye yali agenda okusula ewaabwe. Era obudde bwe bwaziba, nasangawo ebyokunywa ne bampawo ku byokunywa. Netutuulako awo mu luggya awo ku mukeeka kabalaza awo kyennera bino bagamba omwami wange yali yazimba, taata we yali yamuwa nga yazimba ng'amaliriza osoma eri e Kampala kuba yamaliriza osoma obwa galagi n'afunayo kawo omulimu n'akola n'afuna sente ezizimba ne kali akasente ke yapootanga. Kati atawo mukunjogereza yali asikaali ku ssomero liri baali bazimba liri essomero lyaffe. Era kubanga ne master wange oyo master Sozi yali amubuulira pulogulaamu zonna ezigenda mu maaso oba munfuna bulungi. Kati ng'akasente yalinga alina alinawo mu bitegeera nga yazimbawo okumpi n'ewaabwe ng'ennyumba ye nnungi nnyo bulungi nga omumanyi ennyumba ey'omuvubuka atandika akayumba ke yakasituza sementi konna n'okuggwa bambi nabakakomerera nga yakazimba bulungi fashion nga nnungi nnyo engeri gye yaliko mu bazimbi ngategeera ebintu bya ku planning ebyamayumba bwatyo. Munnange Mr. Sozi naba Mr. Sozi mo family nga mbeerawo nga twebaka nga bukya ku makya 12 nga nzuukuka akakyayi kali nno kayidde dda. Maama we yakeera n'afumba akakyayi oli omukyala nanti yali mukyala mukeeze oli omukyala akakyayi nga kayidde dda omugaati nga guliko bata nga byo bana babireeta mu kisenge. Munnange nga ntandika kweriira kagaati na kunywa gakyayi. Munnange we namaliriza nga naaba nga neetegeka munnange nga tetulukwata olugendo oluddawa kaliisizo oluntwala ewasinga okungoleka. Wasinga nagenda mu gwa 11. Bwe natuuka ewasinga senga naamwetegereza na bulungi kubanga oyo ye senga yali tamulabanga. Yali tamulabanga bano basenga be bali baamulaba. Munnange naamwetegereza nnyo yali alina okumulaba kuba yali alina omwambaza ekimuli bwakyambaza omulala obadde ki. Munnange nga omwami nga bamuwa obusenga amwetegereza bulungi nnyo nga babuuzaganya nga bakwatagana yamutwalirayo bambi ne sukaali. Sukaali migaati biki twala tugende nga ogenda osisinkana singa w'omuwala nga tosobola kugenderawo awo. Yagenda yeetise bambi twagenda yeetise. Atutuukayo era ng'agamba ne senga namugamwe bali kuzaala omuwala mulungi. Ne bannange naye agamba nno twazaala akaana kaffe akalungi okufa obufi. Kati obwo bulungi bwange nzita tange yali nakulanga ngamba oli mwana mulungi oli muwala mulungi obulungi bwo bulina okugasa. Tatange yakulanga akiŋŋamba ekyo nga era mpaana nga bwe ndi omulungi kuba nze Mr. Sozi nze nnina dimpo ku matama gonna naye taata wange yali agirina ng'eryemu kati nga bwe mwenya budimpo wammanga
Checho. Gomwami atuka nga ya agenda nga ndike wa singa. Nimbere wa singa. Butuwa ingira desimba. Aho singa nanteka mchisengi. Hei. Nga tewali kuchifuruma. Nzinali mmanyi munnange ogende wa singa. Oba nabera nga kubulirira. Hei wewe chonga bukole emirimu. Bukola mwenye emirimu. Mama, singa wange tiyanganya kola mirimu. Nga ndi mchisengo kuva mu desimba ndo uzazali ngo banga bili satu. Nga waliwe chisenge che nasulanga munga jendi. Waliwe nabela nga ndi muto. Nga afune chisenge, echo. Nchaliko lujimlunji, nga mberomu. Nga vulichimu, chinsanga muli. Katini orono senga, kameka kona akonge dekoro na linta ndiso kweru ukirira. Akaziga agenze jewa katabulila. Wama atabuze chizigo. Namyuka nanyumiru omukolo. Namyuka. Nabela mchisenge emyezi ebiri. Desemba. Ne januari. Kubanga januari omukolo gwabela yonga asatu mulumu. Amini nga asatu. Na ye okufuruma ekisenge. Na chifuruma abiri. Abiri momo kaga. Kwe kufuruma koko kuchisenge. Panange nganze n'okugenda ebweru okugenda kemmanju nga senga ayingamba bwebikkirire leesu nga neebikkirira leesu naye era emmanju tewaali nga walanyo nga wetulwako katono n'otuuka mu kiyigo ng'okunaaba n'abira mu kiyigo ky'omunju ekya senga ng'akookulya kantuukirako mu budde nga senga mulowooza atya agenda okulima ewala nedda ng'alima kumpi breakfast kaba katooke akakeemirwa akateekemu obunyaanya olumu ebyenda, olumu senga gule ebyenda, ebya naku nga bbiri. Nabira nga abibugumya, mumanyi ebyekyalo. Nabira nga njira mu kukyenda awo, nenga nakawere, ekijaga ky'obuugi. Bannange nze nalabirirwa mu bw'obugole. Senga yandabya nenga ajja mu kisenge nambuulirira, senga wange yambuulirira. Nagenda mu bufumbo nga ngenze nesibye bbiri ngenze kufumba. Yali alina ne mukwano gwe, naye nga ye mukwano gwe amuyita senga, naye najja omukyala n'ambuulira kubanga nnali nakulirako ku kyalo. Omukyala n'ambuulirira bambi banfaako. Senga yanfulumye ogenda mu saluuni, nerabiddemu katono. Omukolo gwaffe gwaliwo nga asatu mu lumu kubanga twatuuka nga asatu ku mukolo gwennyini, ku kasiki twatuuka nga asatu. Kuba ekisenge nakifuluma okugenda mu saluuni nga 29. Kuba nzijukira enkuba yatonya nnyo, bansisegeero, enkuba etonya, amasannyalaze gagenze, bansisegeero, bansiize ina ku mikono kwonna nga bwe mumanyi eby'abagole, omusana tegwaka, amasannyalaze gagenze, enkuba etonya. Ne bankalirira ku kyoto, waliwo omukyala yali asiika amandaazi, nengenda ne nsitama ku kyoto, kwe nakalira, geero kwe yakalira n'emikono gye basiize ina. Gamasanya zetega koma choka bali bakamala choka nalina kavairi kuchoto nga nkazi amasanya zenega koma u nkazi yankola ku kagero ne nyuma bulungi nyo nansige mikono mujukira akazigo senga yali yakatabula danga keko banange nga namyuka okuva ku mutwe okuva ku kigene mpaka ku mutwe. Banange kisenge kya nyengeza nga kotadde akazigo nga kotadde kamekako. Nga namyuka bunene obugalo buno obwakona nze nga sibulina. Bane basenga biri ebizigo byali yabitabuzaawa nze naawe. Kati nali ndi mu kisenge tubulayo wiiki bbiri omukolo gutuuke. Ye akeetalo kafuusa akeetalo. Sengolu abantu beno yali yabagambye ddene waabo w'omusajja nabo balina okumuwerekerako ne mulamu wange yali alina okujja ku mukolo y'omulamu. Yali alina okugamba abantu b'e Kampala eri gye yakolera nga gye yawangaaliranga anti bankuzaako ku ekiseera ekimu. Kati n'abantu b'omusajja baali balina okujja asadi ya senga. Kati nali ndi mu kisenge essimu evuga ngikwata. Munaye nga mpulira tali fayini mubuuza kiki munnange ate kikijji naŋŋamba bizibu ko nze biki sooka ombuulira naŋŋamba bwe nkugamba tonkyawe ne mugamba mbuulira buzibu ki naŋŋamba bwe nkubuulira gy'oyita onkyawe
ne mugamba je mbulira chichi waliwo obuzibu emikolo kati nga nze omutima gundi ku mukolo nga mutima ngamba omukolo tagusazaamu nangamba bwe nkubuulira tonkyawe ko nze sijja kukyawa ngamba mbulira kyava ngamba Joy mbadde nsaba ompulirize nkwegayiridde naye tonjajinga nkwegayiridde ko nze netambuulira oba ki oba kyetaaga kusaba olwo nali nayiga n'okusaba senga wange yali mulokole ne bbaawe nga mulokole kati buno obudde bbaawe musumba yafuna obusumba nga bajja ne tusabira mu kisenge kyaffe bulimu emizimu gyonna egikutta omukolo gitte amapensa gonna agaba gasibye gatte bannange baasaba nga buli lunaku katatuyo bbaawa senga wange ye yali agenda okutimba ku mukolo kuba mutimbi wa mikolo yali alina okutimba ku mukolo nga naye gumuwuuba alina okupangisa ebintu ebimu yali tannababa yali yakatandika ngangangamba munange tonkyawe ko nze nedda nangamba naye tonjajinga ko nze nedda mbuulira mukwano ekiba kyetaaga kusaba ngenda gamba mulamu nesenga tufukamire tusabe nangamba kale kaakati nno omanyi ekiriwo nti nangamba omuwala gwe baali bayita Veera omumanyi ko nze ye mumanyi nangamba omuwala oyo wamulabanga ko nze namulabanga yalinga asomera wali ku secondary olwo essomero lyaffe eryo lye baali bazimba baali balimaze nga lutanseeko ne secondary lyessomero ly'eggomba nangamba omuwala oyo kyamujjukirako nze ye nangamba oyo omuwala ali lubuto lwange naye nkwegayidde tonkyawa gwe gwe njagala gwe gwe nninamu essuubi oli omuwala walayi namugenzeeko kiwejjowejjo kyokka ate byavuddemu ng'alina olubuto bagenda kunkwata naye mbadde nkusaba onsabireko ne mugamba bagenda kusiba nangamba bagenda kunsiba naye twateeseza waneno ne maama ne taata tusooke tugendeyo tubaweko kasente ketulinawo tulabike nga tubizibiikiriza omukolo gwaffe gumala okugwa naye nkwegaide tusazaamu mukolo tusazaamu mukolo ne mugamba omukolo sigenda gusazaamu naye kintu nga kinene ekyo nangamba nkugayiridde gye Joy kwegayiridde tosazaamu omukolo batamuliza tosazaamu omukolo gwange mbitaddemu ssente nnyingi nkwegayiridde olwo twali tugenda nakukola okugattibwa naye kaadi yange yabatiisimu neebula kubanga oli maama ye yali agirina oli maama oli ew'eggomba ye yali agirina ne bagamba nti ebuze simanya bikoze bita ate awo ebyo okugira taata we n'agamba atukole omukolo mangu kati okugattibwa kujja kubeerawo mu kikungo ndooza abakatuli kimumanya ebyekikungo nga olwo batutegese ogwokuna mbu waliyo ekikungo mbu mwe tubatugattiribwa kati omuvubuka nangamba bwatyo nangamba de nsaba omukolo gwaffe gumala okugwa bwe tumala okumala bwe tutya omukolo nga nkugyeyo ewamwe enkeera tudduke tugende e Kampala nkwegayiridde ate gye nnali mwagala n'omutima gwange gye namwagala musajja gwe nnakwagala nange kye nnakola nayiirawo omwami wange omubiri nga mugamba tusimbule essaala nga mugamba naye gendayo musooke mu bizibeezibe nga bakwatagana ne maama we ne taata we nga bagendayo ewaabwe w'omuwala nga babasaba miliyoni 2.5 bagenda nakakadde nga basooka babawaako akakadde ate mubamanyi abazadde b'ebyalo walaba kakadde abanga alabye kwegamba oba obuwumbi obumeka ate musajja wattu mbeera yali teyali nnungi nga mubitegeera jjukira omusajja ne waffe yali aweerezayo ssente ezitegeka omukolo ye yali yazeeyama ye nga ye sigamba nti noba baazimusalira nedda ye yabiteekamu kubanga bwe baali bateesa mu ddiiro wali nga bakola embalirira nga bagamba nti agenda kujja n'abako bwe bati abagenda omuwerekerako bwe bati ssente zinaamalawo biki byonna ne bazibala ne baziteeka ku lupapula n'agamba agenda kukola ki agenda kubayambako era yabayambako omwami wange natandika okusiiba Mr. Soz natandika okusiiba nga mbulayo wiiki 2 ngende mu kidaala senga nga emmere gyandeetera nga ngiyisa mu ddirisa ne ngikasuka
Naye senga yamala n'andaba. Saabigamba senga yamala n'andaba. Nagamba mwana wange nkoba otuukiridde. Saagala bagambe nti osiwuuse ku mukolo, saagala osiwuuke ku mukolo. Kujjukira nali ntandise okusiiba nga neegayirira ku lw'omukolo gwange gusobole okuyimirirawo nga tebaguyimirizza. Omwami wange baleme okumusiba, emikolo gyaffe giggwe, bwe gimala okuggwa tugende e Kampala tudduke. Ng'ekikyuka kyekindi mu bwongo kyekindi mu ssaala. Mr. Sozi nasaba, nafukamira neesaba. Nasaba mukama yaba wamu nange. Omwami wange nangamba olunaddamu nankubira Mr. J, nadamu nankubira nangamba kakati nomanyi batamuneza ekiriwo nti nedda, kakati nomanyi tebakyansibira kubanga eri ewaabwe w'omuwala omukolo tebannaba gutegeera, kubanga oyo omuwala eneggomba yalinga ava buvi wa kojjaawe okugenda ku ssomero. Naye baali balina gye bamuzaala, yali yaggyako obuzooko ku kyalo. Omuvubuka yannyumiza nti omuwala yajja katate munnange, nange nebinsobako. Naye nsaba onsonyiwe, nsonyiwa, nali sisuubira nti kiyinza okuvaamu kino. Ne mugamba sirina buzibu, gwe kasita ongamba nti onjagala, ekyo kiba kiwedde gyendi. Togenda kubeerawo, nangamba nnina okubeerawo ku lulwo, nnina okulwanira, nnina okuyombera, nnina okuyimirirawo, nnina okuba omusajja gy'oli. Ngenda kuba empologoma ekuuma empologoma enkazi, ngenda kukuuma mukyala wange, ngenda kukuuma anti kati ogenda fuuka mukyala, ngenda kuba naye omusajja oli yayogeranga ebigambo. Naye mpulira muli nga nzimba, naye mpulira muli walayi nga abingamba, naye mpulira nga ninganga asitukamukko katono nempanvuwamukko, ne mpulira nga ngezze, ne mpulira nga omukwano gwanjira ne westalya. Bannaye nga nze newembeera ku ssimu, omusajja oli ssimuko watwayogera nga ku ssimu. Gye yagenda ng'otambuliza kaadi, ng'agenda otambuliza kaadi ze nga twogera ku ssimu bulijjo, adda bulijjakola nga twogera ekiro ng'atusula ku ssimu twogera nga ssimukowa. Bannaye nga ssimukowa nga tunyumya ne tuseka ne tutulika ne tuseka. Senga nanga bannaye wafunye mukwano gwo, ate nno bba wasenga nga ye bimunyumira. Nangamba era bw'owasa mukwano gwo, nanti nze nawasa ssengaawo nga mukwano gwange. Era ky'ova olaba nga tuwangadde, ky'ova olaba nga tuli wamu, naye bwe muba nga temuli ba mukwano anti bibbowa. Bambi ng'ate naye bimunyumira. Omukolo nga bituuka, omwami wange nga namusabidde namusiibidde, senga nga talina kyamanyi, wabula bo bakanya banjegera emizimu egyo egikwata emikolo, abo abaloga abajja ku mikolo, abo abajja nga tebalina kye banoonye naye nga bazze kuloga, abo bonna nga babakuba babasazaamu. Omaba mukitegeera, abamanyi okusaba mukitegeera, kuba obudde obwo nali simanyi kusaba bulungi, naye nga njigira ku basenga ne basaba nga nange byenziramu. Mukitegeera ng'omukolo gutuuka nga nfuluma ogenda okunsiba enviiri, okunkolako kageera ako ak'ekitala akazibu ennyo. Ate nga tulina okugenda wa eri ewaka ewaffe eri ebuddu, ate okuvaayo eri ekalisuzi ogenda eri ewaffe ebuddu e Masaka, emikolo gye gyali gigenda okubeera. Twasanga wamma omukolo gwange gwali gw'amaanyi. Era Mr. Jenkwebaza yonna gy'oli kwebaza, kyemmanyi ojja kubiwulira bino ebintu, wadde sikwatuukiriza linnya naye ojja kubimanya, ne bwe bulibadde olibimanya. Naye nkwebaza, wampeesa ekitiibwa ewaka waffe. Wampeesa ekitiibwa, nali mwana muto naye wampeesa ekitiibwa bambi. Tewanswaza ate tewanjiwaayo, nange era saakuyiwaayo, nange saakuyiwaayo. Munnange nga tutuuka ku kasiki wamma nga endongo yatudde dda eri mu kukuba, abalya balya baali basente ennamba, sangawo ekibumba wali baali bakitegekedde mugole. Ntuuku ebyokulya wamma nga byajjudde dda, nga ne maama wange naye yazze. Maama wange mukyala musirise nnyo, era yatuulanga awo mu kisenge kyange nga yatuula n'asirika n'atunula. Maama wange mukyala musirise, era yatululanga wali n'antunuulira, agamba mwana wange onyumye.
bulijjo oli mulungi bw'otyo. Ng'oli mulungi, nayo nnyamba n'ofumba. Ogumira amaka go, bw'atyo mpola, mpola. Nagamba nange nkuze, loozi nkuze. Ngenda kufuna omuko. Loozi nkuze, bw'atyo, mama wange ye bw'atyo. Kati ate ng'alimu ne kali, kali ke nabagambi, kyasukkawo. Munnange, omukolo wa manga gukuba. Abazina beetaze ku mikolo beetaze. Abaana be nasoma nabo ku tteeko babitegedde nti ngenda kufumbirwa. Abaana bava ku tteeko, abaana beeyiwa ewaffe, abaana baali bangi. Tteeko namba yonna yajja kuba fadha yabakkiriza. Abaana bandeetera ebirabo, abaana bantunira amasuwaani, amabaafu, bikopo, bantunira ebintu bibbo. Abaana bantunira ebintu, abantu b'oku kyalo. Abantu bavudde ku ludda lwa ssenga wange eri gye bangolekekera. Bannange bampa ebintu, maama wange yampa ebintu. Omukyala nnali simusuubira nti ayinza okumpa ebintu kuba mujjukire maama wange yali mukyala mulusi wa bibbo na mikeeka. Oba okuva lwe yategeera emikolo n'abeera ng'abiruka oba yali asangiddwa nabyo. Maama wange yampa emikeeka. Maama wange yampa ebibbo. Maama wange yansibirira amasuwaani ne mabokisi gana gasiba enva. Naye nga bw'abikuwa nga wakuba omukeeka, nangamba mwana wange guno omukeeka, bafukamirako nga babuuza omwami guno omukeeka. Era ky'ovalaba nga bagutuuma mukeeka, bwe gubula mu maka akutegaba maka, guluka awaka, guluka mukeeka, mukeeka. Oba mukitegeera Abaganda, anti maama yali yabiyiga. Nampa ekibbo mwana wange. Ekibbo kino osibirangamu omwami omunyigi. Omwami talya mmere njuwemu. Omwami tomuyimirirangako ng'omuwe mmere. Emmere y'omwami bagiteeka mu kibbo n'ogiteeka ku lujjuliro. Kino ekibbo ekirala, omwami mwalire ebinyeebwa. Maama nnyabo, omwami mwalire ebinyeebwa. Akawungeezi osiika ng'ekinyeebwa bwe kibaawo, omwami omuwe ekinyeebwa omuwe ne kakyayi. Akabbako kaali katonotono, kalinganga buno obwaffe bwetuliramu obulo, bwetuliramu akalo, tozamu obumanyi. Maama yampa ebintu, nampa ebokisi n'angamba omusajja tali anva ntokose. Omusajja bw'oba tofunye budde busiba luwombo lwa mwami, omusajja alya enva ensibire ku mmere. Ate ng'ewaka bwe kyalinga, fe wakaffe twalabanga maama ne bw'aba lumonde. Ne bw'aba lumonde nga maama amuteeka mu byayi, kati nga amusibanga omunyigi, kati waggulu n'ateekako ebookisi. Ebookisi muŋŋambe yaaki, mumbuuze yaaki. Ne bwe yalinga ya ntula, maama ng'entula azisiba ku mmere. Ne weekaabanga kanyama nga kasibibwa ku mmere. Maama n'angamba omusajja tali anva ntokose. Kati ate ebyo byonna byonnasenga nga yali yabingambye dda, wabula maama ng'akanya kukola ki? Kukkaatiriza. Mr. Sozi nabuulirirwa. Bakyala bamikwano basozi mu famire, nabuulirirwa. Maama yampa ebintu. Taata wange oyo yali abeera e Kampala, oli gye nali nagenze okusomera. Oli ndoza mumujjukira. Naye nandeetera amabaafu nga mangi, ne baafu y'amasuwaani ag'ebbumba nga nnamba ng'ekubyeko eri wali. Bannange nze bansibirira ebintu. Maama wange nangulira olugoye, nangulira gomesi. Senga wange nangulira gomesi. Taata oyo naye nangulira gomesi. Nze bansibirira ebintu ba mikwano. Abaana ab'ewaka nga baakuula enjeyo ne baziruka ne baziteeka mu design. Zino enjeyo zino eza mukonzikonzi ne baziteeka mu design.
mama yansibirira n'omukeeka ogutannaggwa naye nga gyampaddeko obuwe omukeeka ogutannaggwa nga gulina n'ensansa zaakwo n'agamba mu bugole anti oba mu kisenge olina okuluka guno omukeeka ogenda okukifuluma ng'omukeeka guno guwedde konze ye maama yali yabinjigiza nali mbirabanga ng'abiruka okuluka omukeeka mbimanyi n'okuluka ebibbo mbimanyi anti gye gyali emirimu gya maama munnange Mr. Sozi ng'omukolo gutuuka olwo ebirabo ebyo baabimpa kiro ku kasiki we natuuka ne bakuŋŋaana omugole atuuse omugole ayingiddewo naye si waakulabibwako omwomu agenda mu kisenge gyali amutwalire kyalina bwe kito bwe kyali nze saagenda ku kasiki wali mbu bampe ebirabo nedda nze nabeera mu kisenge era buli muntu yandetera ekirabo emikwano gye nali nnyina abavubuka bandetera ebirabo abavubuka bandetera ebirabo munange omwami era ng'ankubirako ekiro ngolanatira okwebaka nangamba omukolo gumpuuba mpulira nkooye omukolo gumpuuba mbadde nva kulaba anaayogerera omukolo bikoze bitya bannange nemugamba nange ndyeno nakunyumidde dda ate jukira twali tetulina smartphone nti oba nkubira ku video call andabeko oba mukifuna twali tetulina smartphone nti nkuba akafaananyi wano nkamusindikire nedda bwali bumapensa naye ali ku mapensa nange ndi ku mapensa enkeera ku makya omugole omwami je wange ngakeera mbuuzaako wasuza otya my queen konze nasuza bulungi gwe wasuza otya munange ndi eno nkwetegekedde nti nange ndi eno nakuwoomedde dda tinkulinze tinninda zaali ziwera bali babagambi batuuke mu kidala sawa munaana zaali ziwera sawa mukaga kitundu nankubira naŋŋamba tuli mu katonga mutegeere oyo katonga ava eggomba okusomoka ebuddu oyo naŋŋamba tuli mu katonga nti nga senga mugamba naŋŋamba mukama senga natandika okusaba awo nakuba emizimu egikwata amatakisi nakuba emizimu egikwata amamotoka ebadanyi senga natandika okusaba awo nemulamu najja navayo eri kubatimba kuba yali apangisiza abaana bamuyambako yali tasobola timba yekka naye najja nebatandikawo okusabirawo munkukutu nga tuli mu kisenge twegalidde nebasaba nebakuba buli muzimu omukolo gwange negutuuza wama buli muntu omukolo gwange gwatuuza abantu nekkubo ekkubo eriyita ewaffe ne baliggala main yali eyita ewaffe kuba tuli ku kkubo nnyo ewaffe ne bagigala kuba bateekamu tenti batuuzaamu tenti katolo nga abalina okuyitawo ekiro balina ate kwetoloola walala waliyo ekkuba eddala eri erya ppanya omukolo guli luddawa aha muwala w'omugenzi afumbirwa mukama wandagisa ekitiibwa wampeesa ekitiibwa era nkwebaza omuko twali tuli awo nga nkubira nga ngamba tuli wano mu kasenya akambuka ewammwe bannange nawulira eki bwe yaŋŋamba nti tuli wano mu kasenya akambuka ewammwe Mr. Sozi nawulira obunyenye nkule nga buntambula mu mubiri ne mpulira ekigambo kwegamba ekipya kye sitawuliranga nako nawulira nga kinsawundingira mu matu nga kirimu eko naŋŋamba tuli wano mu kasenya akali mu kwambuka ewammwe nasinza businza katonda nemugamba mukama osaanidde ne batuuka nagenda okuwulira eŋŋombe piipi ndi mu kisenge abako batuuse obwama ne butandika okuyitiŋŋana maama wange yaliwo wali kumpi mu kasonda we nali ntudde naye maama wange yatulika n'akaaba n'agamba mukama nkuze nange nkuze ngenda kufumbiza nange nkuze maama wange bambi yakaaba olw'essanyu eringi abako bwe bamala otuuka nasinza nze nawanika buwanizi mikolo nengamba mukama osaanidde kino gwakikoze tegabadde maanyi gange
bako bameka betubbe bategeka ne batatuuka ne bagwa ku bubenje oba ne batajja na kujja olunokwaffe okwo kwaliko omukolo bategeka omukolo omuko abako ne batajja ebyo byonna binanga mbisazaamu nze sibanga muwala wa gundi oba munfuna bulungi omwami nankubira essimu naŋŋamba ntuuse tutuuse naye ng'ekiri ewammwe kirala ne mugamba owalaba nga nonze nange okugenda oba ŋŋamba nti njagala kgendako mumanju kufuka bambikkirira abakazi bana bakwata essuuka bbiri ne bazireega ne ntambulira muli ng'abaagala ndabe wali ku katuuti kwennyini nga nekaanekanye bannange nanyuma senga wange yankolako bamikwano ng'abako batuuka abako nga bayingira ekidaala abako bwe bayingira ekidaala wamma obuyimba buyitinganya obuyimba buyitinganya abaana bagenze babuuziza akaseera ako akaseera akatakolanga ku mukolo tamanyi kaseera ako bwe kanyuma abaana bagenze bayitinganye bagenze okubuuza bakomyewo baba batuwadde kino baba nze bampadde kino baba omwami wange nga bamutuuziza naye wala bamutuusiza eri mumasekkatikkati yali aze n'abako 50 nga tebamulaba bulungi baganda bange kuba baali bamumanyi tebaba tumulabyeko baba nze simulabye baba ffe tumulabyeko basenga bagenzi babuuziza maama akaseera katuukako okujja okunnono okugenda okubuuza ku baana battu abatuuse mu kidala bafuuse ensonga senga wange ajja nnona emikono gyanekaanekanye enjala baazisize baataddeko ziri ez artificial oba mubitegeera nesitasuuza akaseera ako nga nze nananekaanekanye bitya baali banzise bulungi kagero wamma nga bantadde kano akantu kafaako abanyarwanda mu feesi bannange ng'omwana w'omunyarwanda yawoomye ng'omwana wa fuledi yanyumye ng'omwana wa loozi yanyumye ne ŋŋenda maama ne bankwatirira abasajja be bankwatirira ne bakwata ku ggomesi ekiwuzi ne bakikwatako senga wange najjira ene ebbalibbali ne tutuuka mu kidaala wabula bambi omwami wange yannengera yabanga atalabye nze kwegamba yatunula bw'ati nalabanga atalabye nze nalabanga oba ali mu kutunula ku musambwa oba ali mu kulaba kuba namulengera ng'aweddemu olwo nno senga yali yamaze dda omujjayo eri nga yamutuuziza mu ntebe yeeno yali yamaze dda omujjayo eri nga yamulonzeeyo mubanji yamaze mwambazedde ekimuli kyaffe ekyekitiibwa kyeyali yaguze wammanga ajja wano eno ng'amutuuzaawo mu ntebe eri okumpi eyo ey'omuko nga nange ŋŋenda nga bantwaleewo omwami wange omusajja yangwa mu kifuba ne mpulira nga mpunze ne mpulira nga obunyenye nkule bunvuumira mu matu yankuba akaama nagamba ng'owoomye yankuba akaama awo nga ngudde mu kafana nga ng'owoomye bulala ng'onyumye kasimairo ne nteekako sinzaalina ddimpo ebifaananyi ne biruma yali atambubo nga baaba abako baali bazze ne kamera maani nga naffe waka twalitwali tulinawo kamera maani ne wabwe wasenga kubanga jjukira bawasenga mutimbi wa ku mukolo nga naye alina kamera maani bakamera maani baaliwo basatu kati nga waliwo ne bano abazze n'abaabwe bano batata banvudde Kampala basenga bano banvudde gindi nga nabo baayise n'abaabaabwe abo obutonotono obwo abalina amasimu ebiseera ebyo amasimu ga simaati gaaliwo gaaliwo abaali bagayina nga bankwata munnange nga ntulamu byentuddeko awo nga bamala banzizaayo ate mu kisenge bwenna ddayo mu kisenge
nga bamala bankomyawo omulundi ogwokubiri. Bwe bankomyawo omulundi ogwokubiri ate nga nyambadde gomesi ndala. Mumadda awo bwe nakomawo omulundi ogwokubiri nzinyeemu awo mu ddiiro ne bampayo akayimba awo ne mmayiminga. Emmayiminga awo ne nnyimbira omwami wange. Kaali kano akayimba kano gwendikwatira ku mulangira ndi mukuba enkonyogo. Akakayimba mukategedde. Kena mayimingira omwami wange waali obuyimba bubiri akalala nkeerabidde. Wammanga mayiminga abakwata vidiyo bazikutte abikamira maani omwami wange. Ha! Kaakati nno Mr. Sozi. Mansita Sozi eyansomesa P7 gwe mbagambi. Omusajja oyo yawerekerako ku bba wange n'abasomesa abalala. Baali abasomesa basatu. Nabo baali bansomesa naye bo baalinga balina subjects zaabwe ze baalinga bansomesa. Omu ticha wange yali ticha Diki kwagala nnyo masita wange. Waliwo masita wange omulala baali bamita masitaani oyo yali mupya kale sikyamujjukira bulungi naye nga bajja Mark yali Master Mark. Bambi bajja ba masita basatu bawerekerako omwami wange era bajjiramu bako. Bawerekerako omwami wange bannange kabaveeyo. Kabanfuuwe sente. Awo nga mmayiminga banfuuwa sente. Mr. Sozi banfuuwa sente. Banjiira sente. Ng'ebifaananyi waliwo biruma. Mukitegeera. Omwami wange naye avuddeyo awo baali bamaze okugenda naye najja nanjiira zanjiiridde naddayo wali n'atuula. Wamu omukolo twajanjawaza. Mukolo gwaffe gwali gwa kitiibwa nnyo mu biseera ebyo. Munnange Mr. Sozi ebintu osenga byali alina okuddayo nabyo. Omwami wange yali yabitegese embuzi yali yazitegese nga yategese n'amatooke nga ne maama we waali era yali akimanyi. Tusinga agenda ne bino era yakuba ssimu munnange enkeera ku makya ng'omwami wange akuba amasimu ng'ebintu babiteeka mu mmotoka nga senga bamuzaayo. Kati nnyina sisita wange yali amperekedde. Sisita wange yamperekera ye nasigala naye ewaka. Munnange nga nkubira omwami je nga nkubira ngamba kati oli mu mbeera ki konze wendi. Kati nkye ekigenda mu maaso eyo ne mugamba mpulira bagamba bwe bakwatirako bagenda kusiba naye nze simanyi munaye bigenda mu maaso. Kati nanga mawulire nalinga nga funa bufunyi kuva mu bantu bano abajja ng'okundaba mu kisenge abaganda b'omulenzi maama nazaala. Enkeera Mr. Sozi n'abatuuliza ku olwo lwennyini senga lwe yaddayo enkeera lw'omukolo kubanga batuletera n'emmere ekiro yatulema okulya. Emmere yatulema okulya senga yali mukoowu. Senga yali kale yali mukoowu butaawo lwali luto nga naye mukoowu bulungi. Bwe bityo kati nange ate ng'emmere omutima gundi kugugujje wange asigadde wa ye biki ebimutuuseeko oba ali bulungi. Bwe ntyo ku makya enkeera senga bamufumbira kacayi. Senga yagamba ye senga yeyeegamba yeyeegambira n'agamba anze bampe kacayi nga tekali mu sukaali kammala kokka. Nga bamufumbira kacayi ng'asabirako ekisubi ye kye yali ayagala engeri gye yali ayina olubuto oluto nga we mutegeera ab'embuto. Ng'anywa nga bamuwa ekisubi ng'akinywa nga bamuwa ekisubi nga bamukimuteera kacayi ng'anywa akakopo teyakamala namu nga bamuteeka mu mmotoka ng'akwata ali mukola ki limuzaayo. Mwami wange yamuteerako sente ku ssimu. Bwe yatuuka ewaka n'abagamba naye omwana muleseeyo yekka bbaawe tannabakola tannabatuuka twale tugenda mu mmotoka omuvubuka n'afeetinga bamuddusizza mu ddwaliro. Bwe yatuuka bwe yabagamba kati nesigala ne sisita wange. Nga nasigala ne sisita wange kale sisita wange yali omukulu kunze naye ye lwayo akuba yali
achali mizungu yali tanaba kufumbirwa nga akyakola ye Kampala era yava Kampala okujja okumperekera nga tubeerawo nga batufumbira emmere akatooke nga bakanyiga kaali kato bulungi omanyi buno obutooke Mr. Sozo babugudde mu lusuku bannange ke batufumbira nga batufumbira akatooke akato nga bafumba mukene nga batekamu obunyaanya obw'omu lusuku nga batekamu obunyaanya obw'omu lusuku bunene obutono buno bumalaaya babuyitanga bumalaaya bw'omukyalo obwo obunyaanya bw'omu lusuku ate nga mukene nga wa boyiro oba mutemulabangako omukene wa boyiro nga mukene wa boyiro nga obuto obunyaanya babutulusiza mbutulusiza nga badidde n'obutungulu obw'amakoola nga bwe bakozeseza Mr. Suzi tuba tuli mu kisenge omwo maama nga batuleetera emmere ng'ekyenkya saawa zaalinga mu nnya ttaano nga batuleetera ekyenkya nze kuliko nakomya amaaso olwabo obikula nti suwaani ne ngamba kiki kino ndi ne sisita wange ko sisita wange nangamba gano amaka ganaaba mangu bino biki bye bafumbi nze mulowooza nalya mujjukire ewaffe tetulya mukene nabagambye dda ewaffe tetulya mukene Mr. Sozi era okuzunga kuno kwe kwanjigiriza mukene kati namuyiga naye era ndye nnywamu supu binene ebisigadde sibirya munnange Mr. Sozi batufumbira mukene maama nyabo yarabbi munze nase netooke nensa nebandeeterako baali batweredde kuno ku munnyu nalya munnyu ku ttooke naye we namaliriza mujjukire kino nali siridde embeera nga si nnungi era mu nnyumba mwalimu kuleeti ya sooda gye nanywako nenywerako kasooda neneebaka naye nga neebaka ebiriyo nga ndowooza mwami wange ali luddawa naye bambi ng'afaayo nga nkubira essimu nga ngamba ndi bulungi teweeraliikirira nzijja nzijja obudde bwonna naye beera mugumu munnange nga mbeerawo olunaku ekyemisana saawa zaalinga munaana nga baddamu batuleetera emmere y'emu nabagamba nze sirya mukene nze kululisa abagamba mukene waabwe namulekawo nendya ettooke akatooke akali akato obulungi ako akalimu amasanda saaba nenye oba oli awo osanga mu lusuku emmere oba ebweri awo oba yali temulirawo nze nammwe simanyi munnange nga bakwata emmere nga bagireeta nga ngamba omwana yagireeta nemugamba muula gamba maama nze sirya mukene ne luli kyovula nga namuleseewo nagamba ate muwogo tolya mukene ko nze sirya mukene ne luli kyemuva mulaba nga namuleseewo kati olwo baali bamulese bamusiiseeko ndowooza bagamba kiraga ndowooza wali twaganya omulya nga si musiike sisita wange ye yawuuta mu supu yali yamuyiga ye naye ate nze nga ndi mufu nnyo kati ye sisita wange oyo ye ekyamumuyigirisisa maama we muganda ye maama we yali muganda yali mwana wa taata wange omuto ye nga maama we muganda ewaabwe nga bamufumbafumba olumu kati nga ye yamunyiga kati ate ewaffe maama yali munyalwanda taata ye munyalwanda kati awo nga ewaffe talinya muntamu nga kizibu tekyabeera nawo saakiraba nako enjala newe yali ng'etugwiridde ekugamba nti nva tezirabika atleast maama agirawo obunyaanya n'abusiika n'abawo ennyaanyi zokka ne muli ezo munnange Mr. Sozi nga omwana addayo agamba maama nga mga maama mugole talya mukene nti baaba nze saategedde nga ajja ku mulyango teyayingira mu nnyumba ng'ajja ku mulyango agamba munnange mwanattu konze wangi maama munnange bangambye nti zino enva ennyingi tozirya nemuga maama nzeenze ezenva sizirya era nejja kimanyi nakimugamba nagamba ate nze munnange olowooza mbadde nkimanyi kati tugenda kukola tutya nemuga maama
Waba waliwe nyanya mbisi bampe nyanya mbisi. Ndagamba angate wali. Nemgaba mpo munyo. Ngaba mpeleza munyo. Etoke liange wamanga nzira mundi lisa munyo nga nyawu kasoda. Omami kuolo wena mkubira angambuza na hile ilo kati wafu baba fumbidechi. Amkubira sawa nga muenda awambuza. Baba fumbide chikatire ro mchala wangire ro kati walide kache watanzo kumpita mchala. Eri ya mchala liya kuteo mwabadechi. Anti ya maze doku nzije waka. Mchala wangire ro baba fumbide chine mugamba no munake. Baba fumbide zinevezi tunula muntamu. Mzatenze sizilia. Nangamba banange. Zo zivade zirabikako. Nemugamba niwaziba zirabikako na enze sikulachi. Sizilia nambuza kati okoze otya munange. Nemugamba ndiriddewo emmere enkalu. Nagamba naye gumanzijja. Kwegayiridde gumanzijja. Wenzijja embeera egenda tereera. Owulidde mukwano. Wenzijja embeera egenda kyuka. Owulidde munange. Bwenzijja embeera egenda tereera. Konze kale. Munange Mr. Sozi nabatuuliriza nabeera olunaku olwokubiri, olunaku olwokusatu, olunaku olwokuna, olunaku olwokutaano, nekwata olwomukaaga. Hey, Sunday neetuuka. Mr. Sozi Sunday yatuuka nga tulina okugenda ku church okusaba ng'omwami yali azze nga nzijirago meseji gye bali baleetedde mu gundi mu keesi bulungi. Munnange kagero kange nali nkyakalina kali pure nga kalungi kagero kange nali nkyakalina nga kalabi kalungi nga nesiba gomesi nga ngenda mu chachi ne sista wange batwaniriza abachachi ne banyaniriza okuba munnange omuyimbi omupya mu kwaya gyobeera nali nga siyimbanga namu ate nga nali ngiyimbye munnange Mr. Sozi. Nga tusaba nga tuvaayo mama nga nyanjula mikwano gyawo ngonzo gabali tebammanyi ate nga kwe kukyalo kwe nali navanga nga ngenda ku ssomero oba mubitegeera nga we nabagambye munnange ng'abantu basanyuka banange omukolo gwanyumye abaliyo ku mikolo banange omukolo gwanyumye omukolo gwanyumye banange omukolo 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 kyekyabeera ku mima gy'abantu kati tulinze empeta tulinze empeta tulinze empeta tulinze empeta Mr. Sozi. Nga abantu balinda mpeta. Munnange nganza tudda waka, wetwa tuke waka. Waliwo bakyali bange bali mikwano gyange abavubuka, benaleekananga nabo. Benapangirapangiranga obuwala, benapangirapangiranga bano basista bange. Nanti nze nalina nti messenger. Mwerabidde. Nali mmesenja nga nali nyina wa bavubuka bempangira ono sista wafone yali omukulu noyo wetwali twenkana naye nze munaye nga sibigwamu ebyo era nga mbitya nnyo Mr. Sozi nabatuliza nga ntandika abavubuka imini nga bajja nga tubaaniriza omwami wange yali nyumba ye yagirongoosa bulungi kaseminti mwekali. Mulimu obutebe bwa foam tubuyazeeko obutambaala tutaddewo wansi emikeeka tubabuuzizza abavubuka bambuuza sewo Joy wanyumye sewo no omusajja yamaze n'akuwangula biki biki watamuliza nno baakuwasiza ne tubeera mu lwali ate ne tudda mu lwali naye nga nze ebirowoozo bindi ku mwami wange naye nasabanga nenzuka nga kumwendeeza ekiro nensaba nentega alamu olumu nankubira ne tusabira wamu kati kwa lwe Sunday kawungeesi mba ndi awaliwo brother we yajja nga ngamba kaakati mugo mu brother wange abadde ayagala kukomawo naye waliwo akasente akabulamuku waliwo akasente akabulamuku twetaagisa emitwalo nga 10 okumuleeta mbubaagala kupangisa board egende muleete simanya n'oli abadde amukuuma gy'abadde asula naye bamusasula ebiki kati baali banfuuwa dda ssente zange nga nzirina nali nyinamu abiri nga ngalina kati ezimu nali naziwa bato bange wali eri nga nzizeeyo okukyusa nga nkwata 10
ngandiwani ngandiwa mulamu wange ngabagenda bano nomwami kilo sawa nga bili ku Sunday nga jayingiddewo nze nabukira waggulu mu bbanga nga ngempungu nze nga tolina kyongamba omwami azze oba mwogera ki nze bana nakuba akaluulu mwami wange ngampa haga bambi nga nyweza nga akaba ngamala nsitula mu nyumba katuyingira mu nyumba yaffe andi namwaniriza ku mulyango namwaniriza ku mulyango kuba nali mmazeewo akaseera gabe wakatejjukira nali mbabeddemukko nga sigamba nti ndi mugole waabwe naye wali emabegako nga nkyava ewa maama oli ogenda ku ssomero kati awo nazaala wange najjangawo okola training okuyimba okukola nga lihaso z'okuyimba mu chaachi kuba nali muyimbi wa mu chaachi nga te nnabagambye dda nazaala wange ye yali akulira abayimbi mu chaachi kati nga practice tugikolera wuwe bwekitiwe kyali Mr. Sozi munnange nga ng'omwami wange ajja nga ansitula bu ngambeba yansanga nyambadde akateteeyi kange kali kamyufu nga kankutte bulungi kakkirira nga nzitula nga tuyingira mu nnyumba nga tutula ku buliri nga akaaba ngatandika okunnyumisa nga ngamba embeera gye mbaddemu sinnungi kati mbanyumiza ki n'engoye bamutwalira ntwalire naye bagenda okumuleeta bannange ng'ekanzu efaanana ng'ettaka ng'ekanzu eddugala anti mujjukire gye yabeerangamu eyo gye baali bamutereka mikwano gyabwe Mr. Sozi n'abatuuliriza ng'omwami wange atandika kunyumiza nga twegumya obudde nga butuuka obw'okwebaka wabula nkubuulire kikuluma kikukonogane Sozi wai lwaki otujjawo waliwo abantu abalina endowooza zesimayi bwenzinyonyola nga yo bwedda tuwuliriza sitoori okuva lwe twatandisa okuwuliriza embaga nga yeesunze awantu awa kisenge naye nakamatte ne kawagga mufaaki n'ensi kyogamba omulama gwa love story eno gwonna guli mu kisenge kale kikulume ndi kireka zooni D mu Kira munisipalite gyangu nsanga onkube well but it is interesting the girl is virgin after that long so we can't wait to see or to hear what is happening inside there kakana nyongera okujjukiza nti lwaki nateekawo ebimu ku nsonga lwaki nateekawo stories zino nateekawo platform eno nayagala okubaako kyengatta ku budde obungi olumu bw'oba olina nga tebuli productive obudde obwo ng'oli bored obudde obwo ng'oli a bit idle obudde obwo nga weetaga kampany neŋŋamba nti kanzije mu bulamu obwo essaawa emu oba bbiri olunaku zetunatambula ffembi oba oli awo oyinza okuyingiramu ebirowoozo ebirala ete ebirungi ebitakuleetera kwetamwa bulamu kwetamwa relationship kwetamwa mirimu kakati ne kano ak'okukulekamu bbanga nako kakodyo ak'okwagala okulaga nti n'enkya olina mukwano gwo olina kyali wagenda okuwa kampani so allow me to pre-sell tomorrow's show nga nkulaga nti olina kyotalina kusubwa bamikwano nyongera okubajjukiza nti nkyajjukira bye natandika nabyo abaneesiga abakkiriza nti natambula bwe tutyo thank you so much so please bear with me we'll start from there tomorrow naye nga ekimu ku byesijja kwerabira ensonga ze nooti nze wano nyingiko naye tujja kuzinoganya mpola bamuleetedde akatambaala wali mu kukyala bamuleetedde akatambaala mulimu ebizigo ne powder gwe sijja kwerabira owa romansi maama Rose omulungi maama Ani maama Shamira maama Jackie oli otya bane mumbuulireko maama Rose e Italy sister Faith e Sweden musoke mumbuulireko
akatamba lakano ebizigo ne powder wa romance oloche ogo gwabanga muhabbati oguli eri mubire kire ayino level maswali hey akatamba la anabogedde mu ekizigo ekizigo yagedde kyazigo kyachi kigo sijukira agedde ku powder wa romance. Ha, buli omu wali walabira omwezi n'enjuba. Alina engeri gy'ayogera ku bitundu bye mbadde ntegeera ebimu naddala bw'ayogera Maddu, Kifampa, Mugomba, Kisozi, Kigeze eyo gye zitegeera ne Maddu, Kifampa. Kati bw'abadde agamba akatale, akatale k'e Maddu nkamanyi, akatale k'e Kifampa nkamanyi. Bwagamba restaurants bagenda ne bagendako out ne beewaamu. I was like, oh my goodness. Kati restaurants ejo ze bagendangamu. Pane love y'omukyalo omanyi buli kimu kirina advantage ne disadvantage. If you want to do a romantic setting or something in the village, nga si byakugenda mu bukubo obuva ku luzzi obuyise ente nga buzizza mu biraalo oba zitwalibwa ku kyesero okunywa amazzi. Mukoko we, what is that romantic thing ekisuka kukwewa obukwanso kwanso amatugunda n'amapeera n'amatungulu? Bwayogedde mu katale, I remember kati akatale kanzira kale Kifampa walona ake kabula sokawo mu katale kyenyi ekibeera munze bwe nagendanga mu katale ekyamaanyi bwe nagenda wengulo netute out ate ntolose waka nayimirirangawo batunda music watunda tips nenyimirirawo nenfuna oba wentula wensitamu oba kukiyinja nempulya nateekamu luno nateekamu luno ennyimba nenziriraawo. Yes, akatale nakatambula. Waluwa butamanya ne sabuni onayoza tanabwa bwavu na olumu butamanya bye bitutawanya sabuni era bulemba munabi tugezenga ne kanze nti gwe twagula yaweddewo ate tukitege dereti already wagayala munaba mpuli obusunga nga ne sabuni ekisoka ebirungo bye baamuwa sabuni onayoza ebirungo bye baamuwa si bya lususu baamuwa ebirungo nga bya lugoye kujjamu you know kujjamu mavala kujjamu buchafu mu ngoye kati tebamu wa birungo bigenda ku lususu kyola baga sabuni ayoza kiringo okunaaba omo oba nomi oba magic ebirungo bye bamuteekamu babiteekamu nga bigenda mu ngoye kakati kabonero ka bwavu na butamanya okunaaba sabuni oyola manya okwogeranga nengagiregeya nengamba omuwala mukulye mwanyi naze bw'otegendereza oluwa ojja kulwawo ng'onaaba kwayoza erumu ebambeera n'obutamanya obutonotono naye nga bwabyogedde naga nti yali afunye ku kasabuni kakati akanaaba kafeesi n'emikono bulamu bwe butyo bulina okutambula nnaku nnyingi obwavu bye bibeerawo naye nga waliwala kyesijja kwerayo mbyayogedde nti byafunangamu kasente baagulanga ku bugege obusiike. Oh my god, obula sisto ndabisizza bwena story neŋŋamba sisita ali mukundabisa guys. Tuine emikolo gya sista wange mu egomba mu August. Twaga ino ganti bane twabonaabona nnyo. Much as tuine ensawo tuine omuwanika agenda okuwanika nga atereka sente ez'omukolo. Twagalayo k'omuwanika agenda okuwanika ensimbi ze tugenda okulyako. Tetwagala kubeera eyo mu nnaku. Twalabanga obunyama obuwokyawo nga tosobola ku affording. Obeerawo n'oliikiriza kawomwe obwavu. Namuyide nga bamuwadde apo naggwamu nga tagiryangako tagirabanganako kati nga mbitegeera kakati mwemuwulidde ekyo kyayogedde okugula ku bugege obusiike. Oh my god, Ivan omwana w'omwami Namubiru, please I beg you kindly
please don't cut, don't trim this. Don't take this on TikTok. Let what happens on YouTube stays on YouTube. Abego. Kamba bulire. Mubera mu bibuga kati mu kibuga eno kya kyemanyi bwe twagala okulya ku kyennyanja ovulate kati ndoza mulungo kwali mugenda vuga mugende mulungo mulye ku kyennyanja aidda twagendanga egaba mulungo yajja n'abeera nga ateredemuko compared to gabagaba mutula nnyo mu butale olabange mu mulungo bakirinyisaamu kaawo kakati ku mbuzi ene kulwegayaza mugenda ku beach kale nemuli ekyennyanja kamba bulire abatakitegedde kankiba nnyonnyole mu kyalo eyo omuntu aba alinamu kasente akawungeezi wungeezi awo mu trading center abamanyanga feno twabuyitanga mu machala joy I not talking about machala goba jange eri kuleke wamala banewulya bwendimu gwe maama nze wino obambikomye wano nemebbi bagamba mwe bange munnange kati abanyumira olugambo n'okusimba musimbye olukono mugize muti wabula mujyozenze munnyonoonye munnange omuntu ng'olina muko kasente mukyalo okujjako abanywa bbiya abanywa omwenge nti bagenda okuyingira ebbala ate munywayo gwenkana wa mu setting z'ebyalo mubimanyi tewali nnyonyo yebbaala ye restaurant bali balya mmere kizibu nnyo okuba nnyonyonyo nti eno bbaala mpozi nnaku zino naye luli kakati omuntu alinamukko kasente akawungeezi mu trading center waliwo engege ze bayita machala naye machala oyo mumanyi gomba lwaki gomba eriyo eyo ye erisibwa nnyo ennyanja eyitibwa Wamala Lake Wamala kati Lake Wamala teyina byannyanja binene I stand to be collected but for the time I spent a Gomba Lake Wamala teyayinanga byannyanja binene bwabanga bugege butini bwe butini era ng'oyinza olowooza nti buto naye nga bw'ogenda oku nga bukulu bubeera bukulu naye nga sayizi yaabwo tebugejja munnange ababa balinamukko kasente olw'eggulooggulo mugendako mu trading center nemugamba tusikireko awo bwa 10 kati era walabanga kati fe twali bato naye walabanga abalenzi ng'olabanga oli alinga kijana we alinga kiringa kyombo kye madanse we walabanga omulenzi era waliwo abakwananga bannyinaffe ng'olaba jjakalakala nabo mu kipapula wabula magi bwe mugwa ku bino mu nsonyi we twali twakkanya ensonga ezaapeninga eggomba ezimu zisigale eggomba naye olwokuba nu tulina lesson ze tuyitamu nga twagala tupeere practical bannange mbeetondera banene baliza omukaaka kadde keyampa ku concert munnange ng'olaba kati trading center obugego obwo lwaki emboozi yengege sigikomye wano gwe babura tojja mu inbox ng'ombuuza emboozi y'amachala ngege tuva wala kati mwabawulidde nga mugamba obugege obusiike what's that yalinga levo wabula munzikiriza emboozi y'engege ensiike ekigambo engege ensiike tekisi kyekikolawo nedda obugege obusiike ho Jesus kakati ayingidde ekisenge bamufumbirira nyongera okujjukiza abakyala nti olumu mulwanagana nnyo n'okukola olususu n'okozesa ebizigo bino na bino naye muno mwongere okukola okunoonyereza
ku nfumbirira gye baafumbirirangamu abagole dda. Siri mu business ya nsusu na bichi, naye it's a challenge I am putting before abayina challenge eyo n'ensusu. Nayagala nnyo okutegeera omugole okumufumbirira ng'oggyeko kuno okumubuulirira okumufumbira kwabanga ki. Nina Oggi wakati mukyala mukulu wa buvunaanyizibwa. Yali mukwano gwange kati nabanga agenda kufumbirwa, sijja kwogera linnya naye ngero oli kwa gomba. Kati nagamba ono mukwano gwange yafumbirwa, this time njagala okutegeera omugole okubeera mu kisenge. Sista abadde anyumya bwe yali ng'agenda mu kyo nga yeebikkiridde, n'enzijukira bulungi. Mukwano gwange oyo nga ŋŋendayo kati I remember there were 14 days, those are 2 weeks ze yamala mu kisenge. Bannange biba bituufu, tafuluma kisenge, buli kimu kimusanga eyo. Nga ŋŋenda wabangayo ebizigo, balina ebizigo bye bamusiiga n'omuzigo bila sibijjukira, naye nalaba nga balina ebintu bye basiiga. Wallahi omwana omuwala yagenda okufuluma ekisenge yali muddugavu, naye si muddugavu oli Kagongolo, naye nga muddugavu ali between Kagongolo and Black Beauty oba chocolate. Bannange mukwano gwange ng'atukula yenna, nali mumanyi before ne mulaba after, process yonna nagiraba, kubanga nze mu kisenge nze kyenze nayingirangayo. Ani oyo? Moses Musa jangu. Munnange ebintu ebyo bikola. N'olwekyo olumu omuntu ng'osazeewo okwewaayo okukola kintu osobola okukikola. Engeri eyo eri tradition gye baakolanga okufumbirira abagole, singa abantu tukola okunoonyereza ne tugimodifyinga ne tugimodernizinga, ndowooza nyinza obanga sibimanyi ng'oludde gy'ebiri, naye nga nzikiriza nti engeri eyo gy'eri baafumbirira mugole, bannange agenda ovaayo nga mugole. Wabula kyesaayagala bwe bwa obuviiri bwe baakolanga ne bubanga emmese egudde mazzi. Kakati anti oli omugole yabanga ng'abadde muwala muto, teyakuza nviiri, kati obuviiri batandika buddusa speed, bukulekulemuko bakwatemunko bamukolemu obw'ekigole. Kati obuviiri bwe baakolanga nga to me it looked so funny, ng'abiwalibeeranga emmese oleba kapusi kakapa kabadde katambula ne kagwa mu mazzi nga bwe ndaba. Nze tebyannyumiranga. Era omugole oyo ng'avudde mu mbaga wiiki ezo bwezi ate ng'omanyirawo nti oyo mugole, kubanga akakaviri twalabanga mu eriya nga kaba k'abagole. Simamuuya bwe nsimbudde olugambo, wabula kyemunkola mutabani wa Nalongo. Naye munnange baabafumbiriranga bituufu ne bavaayo nga banyirira ddala. Nina ekibuuzo, okwanjula kubadde kubulayo nnaku bunaku gye akubira Joy amugamba nti njagala kukubuulira, ojjukira Vero muwala bwati ne wati ali lubuto lwange, bameka abongezaayo emikolo oba abagisazaamu olw'okubanga oli omuwala afunye lubuto? Gaya agenda okukuwasa nga tonna bamuzaalira mwana, singa bamuyingira relationship, bamuyingira marriage n'okizuula nti alina omuwala alina olubuto, osazaamu mikolo oba weeyongerayo? Mu comment section njagala owendowooza yo. I think I will comment about it later. Naye okola otya? Briefly kyenjagala okugamba, ngenda kigambako ku side emu. Ebiseera ebisinga bw'oba oyagala okumanya omulabe lw'asinga okulwana, by'ebiseera abantu nga bagenda okukimaking official. N'ebyotasuubira bisobola obbeerawo. Kati oteekwa calculating ennyo eri abawala wallahi abakigenderera nga bazanya kifiiriza, n'ayagala onaamufunyisa olubuto gye bali. Waliwo aba batakimanyi, n'enjala okukikutegeeza nti waliwo abakimanya nti olina omuntu gw'ogenda okusetolinga naye bw'afuna omukisa n'akwetega n'afuna olubuto. Kati okola ng'okusalawo ng'ekyo kitunuulidde mu ango zonna, naye wendowooza yo, emikolo ogisazaamu oba ogamba bugambi nti okufa n'obutanyagwa nze wamma ŋŋenda n'omuntu wange? Obwavu basabye miliyoni 2.5 bwaba wadde akakadde, ebibeerawo mu bwavu mutukanga obwenkanya mubunoonya mu ngeri ndala. Kati obwenkanya baabunoonyeza mu ssente, kinyiiziza naye sina kyamaanyi kyenja kukyongerako. Sista anyumizza omukolo n'atuka okunyumya akatooke ke babafumbidde. Afa abaddeko mu byalo biro tubitegeera,
mumanyo obunyanya obubaba abulitanga bumalaya obwemezanga bwemeza obutono bunyanya butono kakati obunyanya obwo n'obutungulu buno obwebikoola ajejejeje na nesozi nina olugambo okulira ku single mother ng'oli mwana wa bulenzi nakyo nno kiyina emigozi obano wulira bwe ndi mu kunyumya emboozi naye mumanyi akatooka ako obutooka obwo emboozi eno awulira ng'ogitegedde nnyo nga nyumya ku mboozi yo ngulira buguzi KFC kale mmanye nti olugambo ndufunyeemu justin ntwalaako mu KFC ogambe nti sozi wanyumiza oluboozi KFC yiyo ekubeemu you people waliwo obutooka obwo yanange waliwo obutooka obwo kati bamaama ba planned kids abaana b'emuyenga kololo ntinda najera kati mugambo oba ali ku kyono oba totumanyira ekyokuba ng'ozaaliddwa ebungereza tekikwerabiza kubeera munnayuganda mulabe nno tuliroko tuliroko I'm seeing you international wamma waliwo mu lusuku obutooka obwo obutera okubanga ko bwe kabeeramu kakola tekatera kukola nkota nnene ate tekatera kuteekako biwagu bingi olumu osobola n'okasanga ng'akatoke kalina ekiwagu eki bampujje wala kanziseko ku esti nga kalina ekiwagu kimu oba olumu buba bwagwa kitoke kyagwa kati nekitakula nnyonyi kalina ekikulirawo wansi nsi obutooka obwera bubera n'ebigogo biba bitono n'okajjako ne mugenda mu kafutokosa n'osalirasaliramu obunyaanyi obwo ne buli obutungulu obw'ebikoola n'oteekamukko ku kazigo abamanyi obutooka obwo bwe buwoma mu jje tukuŋŋaane abamanyi obutooka obwe bwoma mutwaleko ku javas bana ajejejeje lwakuba vajoni yono eri gyalaze bibadde biralalala nga naye akatooka ako n'ogenda okanywerako bikyayi ebirimu ku kisubi oba omujaaja mwanyina ze nagujja ne nakandi bino byenjogeramu bitegeera oba muwulira nnyumya mboozi z'abakomboozi n'abanyanya okufumbirwa ku kyalo kw'ozaalibwa mutuweeyoko ku biboozibooze if you happen to have one ebiboozibooze kikyojjukira ebintu effects oba okufumbirwa emigozi oba n'ogy'okufumbirwa ku kyalo kw'ozaalibwa awo nsaba biboozibooze bannange DJ Rita oli ludda oli bulungi okufumbirwa ku kyalo kw'ozaaliddwa kw'okulidde kati ate ofumbiddwa ate era kw'osigadde ku kyalo okwo I'm trying to imagine embeera ebeerawo okay first day in marriage ogenda kubeera shocked omuwala ali virgin mukazi wattu omulenzi eyo tewategedde taali kubanga twawulidde gwe yafunyisa olubuto ate lwata awandamu buwanzi oba lwe yasindikamu busindisi nga kapiira ka golf ogenda kubeera shocked ekiro ekyasooka nga bamaze emikolo oli mulungi katonda atwagala ebimu tujjukira obulamu bwe tuzaaliddwamu ne bwe tukuliddemu ne tunyira ne we tuli nga si we walungi ennyo bwe tulaba abalala ne wetulaba ne bwe tufumintiza bwe twandyagadde okuba naye nga we tuli bwe tusinzirawo ne tutunula emabega ne tugamba nti mukama waffe weebale weebazibwa olweyo gy'otujja abalala tebaasimattuka naye otukukusiza n'otutuusa kakati nga tukyali balamu tukwebaza n'olwabo abatasisinkanye bulamu buno olumu tebuliimu nnyonnyonnyo byakwewaana singa batugamba nti tubuddemu tetwandyagadde buddamu bwatunyumira kubanga eyalinga feeti yaffe twali tetulina choice ku ekyo ne tuginoonyaamu ekirungi naye olwaleero si bwe bulamu bwe twandyagadde okuddamu oba olyawo n'okukulizaamu abaana baffe tukwebaza olwabo bawadde ekisa abataabusingana nga batandikidde mu bulamu bulungi bawe ekisa ennaku embi obutabajjira kubanga ffe abakuliddeko mu nnaku enzibu
butusinga na akalembereza tusanyuka nnyo twenyumiriza nnyo tubabanja ulo nnyo songa baba zalidwa mbulamu obulungi nebe busese tukamu katono bubakanga bubayisa bubi kubanga babera tebabo manyira twamanyira okubeerawo nga tulina n'okubeerawo nga tetulina kubanga bonna obulamu tubulozezaako tukwebaza olw'ekisa ky'otuwadde nina ekisa ky'owadde bali abatannabayita mu bulamu obwobubi kinyweze kubanga ennaku embi tebajja kuzisobola oba oliawo bateeketeeke mu ngeri yo ey'obwakatonda basobole okubanga embeera eyo bwe bagira balina engeri gye bagiyitamu ebigambo bino birimu ebyokuyiga buli omu mutemere temere emmere eyo gy'anaalya gy'anaasobola okusobola okubaamu ekyokuyiga kyatwala tukwebaza olw'omukisa gw'otuwa abantu ne batuwa stori zaabwe tujjukize ebyo tulina okutwala tubitwale era tubiapplying mubulamu bwaffe bikole enjawulo bulungi bwona ekisa kyo byongere okutubeerayo ne bulijjo mu kristo yesu mukama waffe tusabya nti we all say amen sister joy onyumiza omukolo onyumiza ekyalo abeggomba buli weggomba nkutumiddeko hey tumbereddewo nnyo katonda nina n'ebyentunuulira n'entya nze Masibera Kangume owa Masiz Quality Beddings esangibwa Nansana ku masitoowa beddings zonna ebikwatagana n'ekisenge ng'amasuuka ag'ebika byonna eby'enjawulo bed covers ebika eby'enjawulo mubiri mutono mubiri munene nga blankets ebika byonna eby'enjawulo pillows ez'omukka ze bayita fiber pillows pillows eza sponge tuyina mosquito nets ebika byonna eby'enjawulo ebika nga 12 n'okusoba ne tuyina carpets ebika byonna eby'enjawulo bathrobes tutunda nightwears ez'abakyala abasajja n'abaana curtains, tuina door mats, ebika eby'enjawulo, tuina cushion pillows, abalina decorations, tuina cushions, ab'entebe, abadiringa ne furniture, waliwo cushions zaffe ze tutunda nga ziri already made. Tutunda bintu bingi byonna ebikwatagana n'ekisenge generally ffe abadiringa nabyo. Masi Quality Beddings esangibwa Nansana ku masitoowa, tuli makati ga Cheap Hardware ne Shell petrol station opposite ne stage ye Kyebando wansi wa Epic Mote. Enamba yaffe erina ku WhatsApp eri 07 08 70 21 98. Njiddamu 07 08 71 98.